Baingi na ab'ekitongole kya Inura bakuliddwa amyuka akulira ekitongole kino Samuel Muhoozi bakedde ku Olutindo ku mugga Katonga olwaguddemu okwekenneenya ebyayonoonese n'okugonjoola ekizibu kino. Begattiddwako omubaka wa gavumenti MPG Maria Lubega, ssentebe wa SA y'okutaana MPG Martin Sempa n'amyuka akulira traffic mu ggwanga Philip Achaye. Abatuuze beewuunyizza okuzuukuka ng'amazzi gaweddewo ne gasigalira ku Olutindo wokka. Amazzi agabadde ganjaalidde mu misiri gy'emmere y'abatuuze n'awali amasaba agasinga gaakalidde. Abatuuze bawadde endowooza zaabwe mwe basabidde gavumenti ebakolera omulimu omutuufu. Wabula Olutindo lwongedde okuba olw'obulabe bwe lubomosa ekitundu ekirala nakyo ne kigwa mu mazzi. Muhoozi mu kwogerako ne bannamawulire alambuludde ekiddako mu kuddaabiriza Olutindo luno. Tukutandika ne leero nja kulaba ttiimu zaffe zireeta wano ebikozesa ebyuma n'ebintu n'ebikozesa kuzimba luno kutondo lwamenyese tusuubira omunaku ntono nja kuba tuzzeewo wano. Agambye nti emigga gyonna okulirwera ne Katonga w'eggomba bakugissaamu amakubo g'amazzi. Kati ttiimu yaffe ekola pulaani zengu ya dizayini yatandika kuzayini ng'olubuto okuva mu Kampala kutuuka e Masaka olwolaba entobazi wonna kati pulaani eyo bali kugimaliriza gena kuluddamu mu lunaku tugenda tufune ekiseera ekyapa nikyo bakimaliriza kati tebyogedde byonna birimu okugenda kukolebwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.